Gweyo na josenzira okubanga wekumide kumukutu. Tugamba bugamiti webali kubanga wa subscribinga. Era webali kubanga wanyiga kakade. Okusobola okubanga ofuna maulide. Gagenda maso mugwanga. Yes, nona kuruwa lero. Bukedengo wabuli jo. Na ya maulide getukede nago maulide. Gana kunyo okuva munkambi ya baloya. Aba National Unity Platformu. Munkambi eno mulimu kanso amanyikiddwa nnyo mu ggwanga Uganda nga y'omu ku basajja abayimirira mu misango ne baba nga bagiwangula oba nga bagiwuuta buva. Loyo ono amanyiddwa nga kanso wa meri era nga y'omu ku basajja abasooka okola petition ya Bobi Wine eyo kubanga bagifowardinga mu Supreme Court. Omukulu kanso wa meri goyinza okuba olaba Bobi Wine yeka na ye aba abasajja be bamu ku mpaji ezamanye zimuwani eziwaniridde Bobi Wine. Wewawo abamu tetuli ku ground na ye amawulire gatuukira ddala mbulambalamba. Yes, amawulire agakagwawo ku mukulu amanyiddwa nga kanso wa meri. Omanyi bano abasajja be basajja abatalina yadde security, be basajja abatalina lead kazi ezo zipatro tizimukolere kubo, naye nga be basajja abakyasinze okubeera empaji mu kuyimirizaawo National Unity Platform. Naddala oyo mukulu amanyiddwa nga kanso wa meri. Naye amawulire agaguddewo galaga nti sources zaffe ziraga waliwo ebintu ebimu bano abasajja be beesirikira nga tebijja public. Tetumanyi lwaki naye ng'ate bino ebintu oluusi birina okuba nga bivaayo ensi n'etegeera n'etegeera nti obulamu bw'omukulu buli mu matigga ne babaako engeri gye bamuyambamu. Owulya omukulu kanso wa meri omukulu ono kigambibwa sources zaffe zigamba nti omukulu ono ne weebanju ye takyagisulamu. Owulira takyagisulamu. Fena twala segirinye mabega kawo yavayo na gambe uwe yavayo weeks over satwe mabega takyasula mu nju. Owulira tetumanyi gyasula naye nga takyasula mu nju. Kati kye kimu n'omukulu amanyiddwa kanso wa meri. Kanso wa meri sources zaffe zigamba nti omukulu ono ebyennyumba ye bambi yabivaako olw'ensonga nti emmotoka zimutambulirako kiro na misana zimunoonya kiro na misana. Owulira mukyala we yasiba maziga. Owulira mukyala we yasiba maziga lwakuba omukyala musabi nnyo era mukuba nti asaba asaba akaaba nga yegayirira Katonda atera asasire bawe akuume ateeka obukuumi ku bbaawe naye nga kyo kisusse. Ebbanga ddene omwami tasula waka. Oyinza ogamba asula mu ki? Oyinza ogamba asula mu apartment samoya naye nayo tasulayo. Naye kati golooza asula wa? Sijja kugamba gy'asula kuba mmanyiiyo naye embeera eyo si nnungi. Abantu bano beetaaga eddembe lyabwe bubagezaako kukola mulimu gwabwe. Lwaki mubatuusa ku mbeera bwetyo? Omukulu kanso wa meri abasajja bavaayo n'obalaba mu masuuti wano n'obalaba nga bakubya amataayi ng'ali ku TV yo annyonnyola ensonga nga we zitambula eza kkooti naye ng'obudde we buziba musajja wattu ayineeyo gye yeekukuma atera akutaasa obulamu. Naye nga lwaki Uganda etuuka ku saweriti? Ffenga bannamawulire waliwo ensonga w'otuuka toyina kusaidinga naye waliwo w'otuuka nga oyina okulagako obuntu oyina oteekawoako obuntu n'ogamba amazima amatuufu naye eno kino kyo kibi kino kyo tekiriiyo. Omusajja yasoma ebitabo bye naaba ng'asula mu ngeri etali ntuufu. Famire ye waka bonna bali mu maziga bamanyi looya kanso saawa yonna abasajja ayinza omujjawo. Owulira omusajja ssente alina security ekitegeeza kyonna kye baagala omukola basobola okukola ki okimukola. Byebimu ne Frank Gashumba naye yavuddeyo ke mabegaawo naye n'agamba abasajja mutambulirako kiro na misana. Waliwo n'abamanyi oyimiriza emmotoka ne bamujja mu maaso ge ne bamugamba mukulu weetereze tugenda kunyiga. Owulira naye nga lwaki Uganda ebeera mu intimidation wezityo? Uganda kirina kubeera kifo kya ddembe.
nga Museveni we yagamba nti yaleete eddembe lyeri eddembe erino bba mu ggwanga Uganda naye ssaawa zino buli omu asula ku bunkenke w'olaba emmotoka drone manya misinde w'olaba kati ne primo zatandise olaba primo nayo ebe egenda kutwala kati tomanya omuntu agenda beera atya sefu mu nsi ye Uganda omuntu alibeera ddi sefu emirembe gya NRM gye yatusuubiza owulira muganda wange jjo gye giriwo essaawa zino kwanga abaana bawambibwa ministry ez'enjawulo zivaayo zigamba ateri gwe bawamba polisi ze zibayina naye weebuuze omuntu oyo polisi otuuka obeera naye bamutwala batya owulira ebintu nga bino nga bannamawulire yadde omuntu tali ku ground naye eno internet yatufuula global village nti buli wamu ne woba oli America ne woba oli eno mu diaspora ne woba oliwa omuntu asobola okuba ng'akola ki osobola okuinteracting n'abantu ng'olinga ali nabo amazima matuufu ekigenda maaso mu ggwanga si kituufu naye nze ekyasinze okunkwatako kye kya kanso wa Mary mukyala we asiiba mu maziga kati abaana bo simanyi kye bakola asiiba mu maziga akaabira bbaawe yeegayirira Katonda awe bbaawe obukuumi naye nga ne bbaawe afiira ku Kyagulanyi afiira ku Kyagulanyi agamba tujja genda mu kkooti zonna amateeka tujja googera ku TV naye we butuuka ekiro musajja watu yadde alabika Asula agugumuka n'okubanga okwebaka teyeebaka olw'embeera nti essaawa yonna abasajja bamuliko bamuli bize owulira ebikolwa nga bino ngaffe aba Prejan Media TV nga bannamawulire ab'enjawulo ebikolwa nga bino si birungi era mwenna yonna gye muli agezaako okuba nti mukola ebintu nga bino mwekuba emitima mutegeere nti abantu bano balina families zaabwe owulira abantu bano balina obulamu bwe baagala babeeremu ne famire zaabwe gwe womutiisatiisa wuutu womuteerawo eyo embeera iye ng'omuntu kolowooza agenda kujjawa kali ak'obuntu okusigalawo ng'ayinamu ak'obuntu abantu bekyawa ne bakola ebitaliiyo olw'embeera abantu bano gye bayisibwamu ffe ebikolwa nga bino tubivumirira era yonna gye muli mugezeeko making a sure mwesonyiwa abantu muteekewo embeera y'eddembe abantu babeere mu ddembe si mu kutya kanso mulamba embeera gy'alimu gw'omulaba ku TV nga musajja musanyufu ng'annyonnyola amateeka naye nga bambi embeera gy'alimu ekiro obudde buziba ssaawa yonna aba yeekwese owulira kale gwe yonna gy'osinzira okubanga wekumidde ku Prejan Media TV waliwo tablets ez'abaana waliwo eyennamba gy'olabaawo okubako essimu tablets ezo ziri customized ntegeeza mulimu notes owulira mulimu tutandikira ku primary bawa omwana wo tablet aba abaana abali ewaka abatanaddayo ku masomero abasomera ewaka tablet ye erimu questions erimu notes omwana oyo asobola okusomera ewaka n'atuuka okuddayo ku ssomero ng'ebyaddala omwana oyo ayina w'atuuse n'aba secondary mweziri n'aba tertiary institutions zitandikira ku 2022 gyokka tosubwa kufuna tablet eyo yamba future y'omwana wo teri investment esinga nga ku investinga mwana wo owulira oba omuntu yenna naddala ng'oinvestinga mu bintu by'okusoma gezaako okubanga ofuna tablet eyo eri customized notes mweziri buli kimu mwekiri omwana atandikirawo kusoma syllabus ku syllabus nabanga addayo ku ssomero ng'omutwe si mukalu ng'omwana ebintu abitegeera owulira so gezaako jettanireyo tablet
namba eri awo ku screen era gezaako no visiting our website eyo ku screen website eri awo ku screen gye visiting osobole okuba nga olaba ku tabs ez'enjawulo naawe olondeko.